nebaza mukama nti muntu wange yafuna omuntu gwe bakwa gubafanaganya endowooza mu buli kintu. Najja afuna omuntu gwe batambuliza obulamu ku leveemu ekyo buli muki yandibadde yeetaaga. Era musanyukirako mu mwoyo zayoza. Era I celebrate each and every moment gy'anyumirwa because kati ali mu mikono entuufu. It is the final channel B in the know. Ngesawa yonna twandibanga tufuna iti empya. Olw'ensonga ku mulundi guli nakuleetera oluyimba lwe bayita nabye ebinyuma mu nsi ya Mukama kuba abakaba basajja banyuma. Iye nabye ebinyuma kuba abakaba basajja bazima. Neŋŋamba kiki kino abaana be Uganda kye batandise okuba nga bayimba. Munnaaye ngudde ku balala ate ono ye waltabo. Sebagamba agenda kwenda. Agenda kwenda kasoke mukuwe. Yo tuso kwenda. Yagala kwenda. Yasi kukola mama kwazi kumwezi. Mama, ngenda kwenda. Kulile choyo yo tuso kwenda. Yagala kwenda. Yasi kukola mama kwazi kumwezi. Yaye. Ata chikolanga kankuwe tingia kale. Siku vine vya na vya vandie vinyiri la tuso kwenda. Laila mama simanga katonda. Ngenda munda, atende munchi mayondu kila dala munda. Bana ngarinyuma, na yata vitamanga wakukuto. Wenzi mkubie miku, na wenchi manyoli mwenza oya. Tengu ketumanyi mkasi wani oyo. Aba yomba muyombe, na jitima tima chingamba nyende. Aba tapumbi wana mwetu aba wuse. Mnyumira mnyumira kukola wenzi. Uriaka, pasta bujingo. Okupe watedi okute wa makula wali wenzi. Ngenda kwenda. Aha, omuli devolonji, agenda kuenda. Kadino, kankujuki ze rekodi era butida, kati ya kuta kati, bada nseno bubu kinga, ewero kuwa shoza mwe, abasama, abali yeyo, na yeyo mbeda abasama, abapakasi, aneda tumba abapakasi, abayiya, abali yeyo ewero, sho baba leta rekodi era butida. Kadino munaye, fedatugenda lekira awo, kubajukiza nti abasajja bano batandikira bano ku final channel ensi yonna n'ebamanya kambo bawe. Yoyo record era butida bwatyo bwe yali temulabe nnaku zino okubanga akube ngoma ziri ezitudde ensinge mukiriza. Da final channel ya mukiriza. Kalino nono omukulu naye mubawadde mumukirize. Yoyo tuso kwenda. Yagala kwenda. Yasi kukola mama kwazi kumwezi. Mama ngenda kwenda. Kulile choyo yoyo tuso kwenda. Yagala kwenda. Yasi kukola mama kwazi kumwezi. Kolanga kampuwe tingia kale siku vine vya na vya vandie vinyiri la tuso kwenda. Laila mama simanga
katonda Nyenda munda Atende munchi mayondu kila dala munda Bananga vinyuma Na yata vitamanga wakukuto Wenzi mkubie niko Na wenchi manyoli mkweza Oya tenge ketumanyi mkasi wani oyo Aba yomba muyombe Na jitima tima chingamba nyende Aba tapumbi wana mwatu Aba wuse mnyumira mnyumira Kukola wenzi Uriaka uriaka Pasta mujingo Okupe watedi okute wa makula Wali wenzi Nyenda kwenda Aha, kadino, ebintu bino nga ebirimu ngenda kwenda, simanye wa munanyiga obate munyige. Na ye, Eddie Kenzo yavuddeyo n'agamba esanyu lyawulira buli lwalaba Rema ne Hamuza. Mbuli lya sanyu nungi nnyo, era kangu Eddie Kenzo abyeyogerere. Nibaza mukama nti muntu wange yafuna omuntu gwe bafaanaganya endowooza mu buli kintu. Najja afuna omuntu gwe batambuliza obulamu ku leve emu. Ekyo buli omu kyeyandibadde yeetaaga. Era musanyukirako mwoyo zaza. Era I celebrate each and every moment gy'anyumirwa because kati ali mu mikono emituufu. Baza mukama nti muntu wange yafuna omuntu gwe bafaanaganya endowooza mu buli kintu. Nze engeri gye nafunaganamu naye newe twatambula n'olugendo lwe twatambula ndwebaliza nnyo Mukama nti alina bye yanfunamu nange nina bye namufunamu naye olwa differences mu human being twasobola okuba nti tukontinuinga najja afuna omuntu gwe batambuliza obulamu ku leve emu ekyo buli omu kyeyandibadde yeetaaga era musanyukirako mwoyo zaza. Era I celebrate each and every moment gy'anyumirwa because kati ali mu mikono emituufu. Tekina bwe kinkoseza ate okujjako okunsanyusa n'okukiyigamu. Era ensonga ndaba ssebo nga sinaba kuvaayo kubagamba nti nange wano we nsibidde lwa nsonga nnoonya oyo gwe tukwataganya endowooza. Aha! Ba social media inirozi mugendeza akajanja. Omusajja abagambye ye musanyufu kubanga Rema yafuna omuntu yennyini bwe wafaanaganya endowooza mbu yeye abala Eddie Kenzo nawo n'otuvuga supid nti bwe wafaanaganya endowooza beebo kati naye akyetegereza afuna oyo yennyini gw'anaafaanaganya endowooza ndowooza kati muno basire queen temuliimu olw'ensonga omusajja ono bafideeze za kusalira baana ba street kid kubawa byakulya kubasalira keeki ate kati endowooza eyo basire queen bangi tebagirina balina endowooza yaaka n'akayimba mwana gwe kanyongere Yana vya bandi ebinyiri la tuso kwenda Laira mu mazima ga katonda Nyenda munda Atate munchi mayondu kila dala munda Bananga vinyuma Na yata vitamanga wakukuto Wenzi mkubie niko Na wenchi manyoli mkweza Oya tenge ketumanyi mkasi wani oyo Aba yomba muyombe Na jitima tima chingamba nyende Aba tapumbi wana mwatu aba wuse Mnyumira mnyumira kukola wenzi Uriaka uriaka Pasta mujingo, okupe watedi okute wa makula Wali wenzi, ngenda kwenda Ulile choyo yonduso kwenda Aha, kati Kenzo, achete gereza Na ye, bwetyo Uganda bweri Bayinzo kuvuga supidi Na ye, waliwa akatambika nera kienfonye Bana abana bavuge motoka Na ye, renasembo okulaba abantu abakola ka video weka Ageza! Mambo akukuba kia awe chayo munana kisacha chayo munana chayo munana kaka na tripare kero iya kwa wano chayo munana katuano tumuchayo abashi pesa tugeze kakana hey. Mindi yonjirina kwa manjako hey. Atuwa chayo hey.
bali bana bagenda ye yali katika muyu yali uwa bagenda kutima results zaabwe eruwere eyo bonna baafa bonna baafa mwe simanyi naye temuzanyisa bulamu olugudo olwo lusa abantu abawera olugudo olwo bwe batalwegendereza lujja kumala waba na Uganda olwensonga abantu bali excited tibanna bakumanya nti no wadde olugudo lulungi wadde bajiita Entebbe Express ayiwe tovuga Express vuga kale speed yeetagisa kuba ate n'okusoberako si kirungi naye bano abaana kye bakola ab'enganda zammwe bandibadde balaga mubalaga ew'okusima kubanga eyo weba yenkola temuyinza kumalako mwaka kiba kizibu nnyo nnyo mukendeze fujjo bannaayi tetwagala kubaziika nga kivudde ku mmotoka ate nammwe okuziikisa abalala kuba envuga eyo eraga nti olina buvunaanyizibwa wadde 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 oyinza okuba ng'oli mu ssanyu lyo naye ng'olina obulamu bw'omulala bw'otwala mu busirusiru obwo bwe mwolesa obwo busiru oba busiru munansonyiwa okubavuma naye obwo oba busiru era simanyi poliisi yandibadde ebanoonyaako kubanga omusango mwe mwagweddiza eyo bagiyita overspeeding oba reckless driving mu butuufu toyinza kuvugawo otyo ekirungi akatambi weekali poliisi yatandise okubanga etunuulira obutambi n'enoonya n'evunaana omusango mwe bandi banoonyeza kubanga temwalagajjalidde bulamu bwammwe bwokka wabula n'obwabalala abakozesa ekkubo eryo ate ng'eryo ekkubo baaba waliwo eyakubye ente kuba ente yabadde ekola ki ku Express Highway baaba tebyabadde byangu naye anyway it is the final channel be in the know your speed Uganda kwetambulira. Sabola, abampa girava nyumirwa choka na bazala wamba situla. Zesu paluba lola, abalala na bafulula. Bavo kabe baluwa, baneta nira chivaluma. Serena mavonya, kuba byange nze sigegenya. Owe nugu bifa, hankulia wanga gonya. Atampa giranze wengula, gwene kawaini onywa. Atewe buzi batulia, tunywa tuba mkusasanya. Yola yola, zinyola yola. Yola yola, zin yola yola. Yola yola, zin yola yola. When I we yola, zin yola yola. Kuba njobu kumutwe ngomo sota nkubye kumutwe Ekampala nasokela katwe nze na chikuba nakozesa mutwe Gai njoga, yoga yoga huu Kashi njola, yola yola huu huu Emoto kanyola bafani dise kayola Raimu ndunda atali na majasi wola Pako redditi, anako pagwe kola editi Angoba soko fune pamiti, Uganda hipope kuteke kubajeti Obaweza waleti, osasulo fune maketi Ulikusiti okuba kaseti, abamba gira mba mwero sisa keti Yola yola, zin yola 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 yola, zin yola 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 yola, zin yola yola Gwenawe yola, zin yola yola. Obone nambole Sente zione mbenga brand white inga masa.
bossi lady nga nange ziwa iti pate zenkuba mama fina nga yenzaga mama ulire gagandawa awa wakizi njolewa nyinga wakobi wa ini weekend over nga nyikuwa negura vide ne ye unya zibi iti zisome nga edikeza ndia Camila Chiola, Bebe Kura Chiola, Mama Fina Chiola, Brown White Chiola, Juma Seika Chiola, Donizela Chiola, Richie Gange Chiola, Seda Bruno Joja Chiola, Nachi!